Mu nsi okutuuka ku kyoyagala weetaaga abantu. Fumiitirizaamu, kati nze ndi wano ndaba, naye abali emabega wa kamera tobalaba, abakoze ku bubaka buno bukutuukeko tobalaba. Kitegeeza mu nsi okusobola okutuuka ku byoyagala weetaaga abantu. Naye ate ekyennaku kyekino, mu nsi okusobola okutuuka ku kyoyagala weetaaga okwejjako abantu. Abantu abamu mu nsi bakuyamba, abalala tebakuyamba. Bonna bagasa, teri muntu atagasa mu nsi, naye ayinza okuba nga si ye mutuufu gy'oli. Kyova olaba ne mu Lungereza tulina ebigambo bibiri, good ne right. Si buli ekiri good, not all things that are good are right for you. Si buli kirungi nti kituufu eri obulamu bwo. Weetaaga abantu abasobola okukuzimba okutuuka ku kyoyagala. Bw'obeera n'emikwano nga gyonna bwe mwetunuulira mufaanana, tewali asinga ku munne, balungi naye si batuufu eri ggwe, kubanga buli lw'obanjulira ekirowoozo kyo baba batambulira ku ludda lwa kkono mu ndowooza. Abantu abatambulira ku ludda olwa kkono mu ndowooza, buli lw'omugamba ekintu asooka kukinoonyaamu kibi nga tannaba kukirabamu kirungi.